Yengira minibus tu wayemo Totia just kunyumiamo. This is not a panda gali. Basi ya biro wozo si masali. Mundi no ya mkwana. Amaguru gomiga kono. Amaguru gomiga. Koisi za chicha yengira basi tu wolele dobo zidio. Keri kwe mbura. Mbura. This is the minibus. Bus conductor. Minibus Chogereko Mzila njofunata mijuli yetu wa mne muna Dixon Zizinga Ngatuja kuzaa olina kuru abakozi Olwaleero tugenda kubaganya ebirowoozo ku bibiina ebigatta abakozi ziite labor unions Era nga twebuuza ebiina bino bikyalina omugaso Biina kye bigasizza abakozi oba nedda Ate saafaaba olwaleero boogera bwe bati Mu kitundu ekyokubiri twagala okumanya singa kizuula nti waliwo ayagala omwagalwa wo omulumba oba nedda kale tusuba program minibus Chogereko Yeah, it's an open mic, passengers chosen right Where we can bring what we know to life No topic off limits, no gimmick specific Giving a voice to the people for a minute Minibus Chogereko Omulai mafunda ukele TV1 Tuesime nyoku wanga uli Olda kuhuruwa lero Iranga unapo lusoka mwezi uli ngukutano Mwaka chwari mkunga upili kumina msambu Nenga tuga mbanti jeba liko jusuru do kubangu Tusake nga unako Uruwa lero Tango punch ya program Yo mzila njofu nanta mituli Tingandine muna Dixon Zizinga Olwaleero olunaku lw'abakozi era nga tugenda kwogera ku nsonga ezikwata ku bakozi naye nga kye tugenda okwogerako kye kya labor unions oba ziyite ebibiina ebigatta abakozi twebuuza obanga ebibiina bino bikyalina amakulu bigasizza bannayuganda naye ng'okunoonyeza kutulaga nti ebibiina ebigatta abakozi oboolyawo tebinaba bingi nnyo byaliwo ndowooza bebuna ebabitya naye nga batugamba ekisasinza okuba eky'amaanyi ennyo kye kibiina ekigatta abasomesa naddala abo aba gavumenti era nga abuko ekibiina kyabwe munnaffe kyali kyamaanyi ennyo era kibanwaniridde ennyo olwaleero abakisaafe bo kabatubuulire omugaso oboolyawo oguli mu bibiina bino oba balowooza bigasizza bannayuganda wanje bibagasizza ok tubuulire bitya mu ndowooza yo ebibiina ebyo bitugasizza olw'ensonga lw'ekibiina ekyabamawulire banamawulire abasaka amawulire mu field bayisibwa bubi naye ekibiina ekyo kiba nga weekiri nga kibayamba buli watulugumizibwa ekibiina kivaayo ne kikola ki ne kimuyamba sigaani bw'afuna obuzibu ekibiina kimudduukirira ne kimuyamba ne bituuka n'ebyo byatali tuuse basobola okuba nga bakola ki afuna obuyambi ebibiina ebyo nze nga mba nti biyamba abamu bibayamba abala tebibayamba nga mulimu abantu abafuna obuzibu ne batayambibwa mulimu abafuna ne bayambibwa kati era ngeri abo bannamawulire omwami ono baayogeddeko bangi tubalaba abamu ne bagenda ne baba bali mu fiirudi ne bamenyera zi kamera kati waliwo munnamawulire omu gwe bamenyera kamera ekasangati ku ddwaliro naye simanyi nti omwami oyo yayambibwa Ebitongole by'abakozi omukozi niwagenda nga yeekubira enduulu mu bamateeka tebamulamuka abuntu binafu nnyo mu ggwanga lya Uganda kubanga amateeka agasinga obungi ge bateekawo okuba nti bayamba ku bakozi tebagagoberera labor union kye kibiina ekigatta abakozi era ekyandibadde kibeerawo okubeera nga kifatikabaana okulabanga omukozi ayisibwa mu mbeera ennungamu naye olwaleero nze ayogera naawe simanyi na labor union ofiise zaayo wawe ziri Tuyenzeza, tutunulire, naye nga kubemu batugamba ebiina bino ebiina okukola nti omugaso gw'ebiina bino mulimu okulwanirira eddembe ly'abakozi nti bw'ogenda n'ofuna ekizibu ng'omukozi osobola ogenda mu kibiina njogera nti obukulembeze bw'ekibiina ekyo mu abakukola ki ababulonda osobola ogendayo ne weekubira enduulu n'ogamba nti bannaaye omulimu ensonga eri bweti ne bweti ng'ekibiina baba basobola okukuyamba ndowooza omwami ekyo kye yatugambye baba basobola okuba nga bakuyamba okusinga kulwanirira eddembe lyo gwe ng'omukozi naye olwaleero katutunulire ensonga lwaki ebibiina bino
bili wiki lwachi binafu atenga constitution etuwa edembo okubera mbibinda bino tetuina abakozi abantu bayina milimu atugeza ngaba na abana babona bonere masima waga gebwero mutegera mtino ekibini ekikigata abakozi abakolere bwerugwanga cyane badewu Jumana nasa da kuwele zikulaja nila abamu tupagulia Facebook kubana nge fenekata simanye Dubai batu kona rutia meje chivino redi tani wani chieka mwe ingato ni chukenda chitasa abamu tupe wacho mulo za rache vina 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 rache tetu vina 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 wei vili uro rache vina esebu subida abamu kuremba abamu kuremba mebata kuteka mkula kuramu rache nito baku chifuru inga kubanga tugeze nga abali ebwere mulimu abamu nga anyway bo bagala sente okuteeka okubanga kale okubiwandiisa ndowooza bo beetagisamu ku sente okusobola ofollowinga eza abali ebwere nebagendayo kubanga babalambula kubanga tebatusibako bulalo ebibiina bino nze kyensuubira nti obuba nti katebiri mu maanyi kibeerawo kimu nti muno obukulembeze bubeera obunafu ekibiina ekikulembera kyekibeeramu obunafu nga buli muntu abamu tebapulayinga lolo yaabwe ng'ennaku zino ekintu ekibeera nikira muno naakola nnyo notakola nnyo alina okugenda okulambula abakozi abamu gye bali tatuukayo we obunafu obubeerawo Rutwama yagamba ebibiina bino etafulwa nsonga bannayuganda tebabijjumbidde kubyegattako jjukira nti ekibiina lwe kitaba na bamembers tosobola munaye tekisobola okubeera kyaki kyamaanyi ndowooza ensonga eyo ntuufu naye nga olunaku luno nga tukuza olunaku lw'abakozi abakozi basisinkana ebizibu bingi nnyo omulamwa gw'olwaleero ogubadde mulamwaki naye nga buli mwaka wabeerawo celebrations ez'olunaku luno era nga lubeerawo olunaku olusookera ddala mu mwezi ogwokutaano buli mwaka twayogedde kuno omukugu ye katobe kyayogera ku bibiina bino biyina amakulu biyamba abakozi b'eggwanga lino oba nedda era ng'ono ye munnamateeka Peter Gwayaka ng'ava wali mu chapter 4 Uganda katobe kyayogedde. First of all, trade unions, I would say they are dead. Dead in a way that, with the exception of a handful, if you started counting trade unions, I don't think you'll go beyond 5. Of course, there are a few exceptions. The teachers' union is one exception. Possibly it's the most vocal in the country. Look at the other vocal union is the medical workers. It's also not, it comes once in a while, salaries and that's all. It's not. Actually, right now, they don't even advocate for salaries of interns who have been like the ones striking most. It's important for workers to be in the unions. I would encourage all the other workers to be in the unions. But I would also encourage the trade unions to be very active, to really understand their constituencies and start demanding for the things that they deserve. Unfortunately, many of the trade unions in Uganda are taken up by politics. So if you start demanding this and this, then politics get into the way. But if they can steer clear of politics and keep on the interest of the workers, trade unions would be the most good thing for any worker in the country. Kyekino okukolebwa okulaba nga leba unions zino oba ebibiina ebigatta abakozi biteekebwamu amaanyi nga sinaba kuteesa ku ki ekiyinza okuba nga kikolebwa oteekamu ebibiina bino amaanyi naye njagala kuddako emabega katono nsooke njogere ku nsonga lwaki ebibiina bino binafuwa oba lwaki biba tebikola bulungi kati nga mu ggwanga lyaffe wano olw'ensonga nti ekibiina kigenda ne kitandika nga kirina agenda ndala nnyo n'ekigenda okumaliriza ng'abantu bakiise olwa their personal interests olw'ebigendererwa byabwe ng'abantu kati ne kimaliriza nga
abasinga tebaganyuddwa mu kibiina kino okujjako abakulu abakikulembera abali ku ntiko nga bebuka abafunye opportunity ekifunamu ne bamaliriza nga bakifudde nga bizinesi yaabwe so tekisobodde kuyamba bantu be baatandikirawo oba be baakiteerawo kubanga bayambibwa. Kati we tuba tunaatereza ebibiina bino bibeere by'amaanyi mu ggwanga lyaffe oba mu unionism ez'abakozi zibeereza amaanyi ziddemu zisituke zikole ngaabwe zaali zikola mu kusooka tugeze ng'abasomesa emabega eri byali bikolera ddala bulungi ng'ogyekompoze ennaku zino. Kye balina okuddamu okukola kiri kimu baddemu basomese bulungi nnyo abantu. Omugaso gwa unioni na benefit kizayinza funamu singa aba amaze okujoininga unioni eno ebongere okusaasanya kw'eggamba abantu bonna babe nga bakitegeera kuba kati ffe eri wansi ku ground gye twagulira ogenda okumbuuza ebya unioni ebyawakazi bino ebyamazima nga sibitegeera njaggamba ate byebiki bino naye kati tufunye omukisa nti bukedde evuddeyo okukyogerako ne bannaffe bano aba mini bus kati bwongere okusaasaanya information ekwatagana ku wakazi unioni zino zijja kuba nga ziddayo waggulu ne bekikwatako bennyini katugeze Ministry of Labour bagolokoke mu maanyi basomese abantu bategeere nti bw'onoobeera under this union ojja kuyambibwa research and research awe bwe wanaabaawo obwetaavu bwonna oba obuzibu bwonna okukutuuseeko union yo ejja kugolokoka eyimirire ku lulwo n'abantu abakulembera ebibiina bino nabo baddemu omutima gwaffe ogw'eggwanga baleme kuba nga beefaako bokka na bokka naye bamanye nti tuba tubataddewo okukolera abantu so si kukolera bo na maka gaabwe ebibiina binaddamu ne biba by'amaanyi. Siyinza kwogera kusingako byo ng'ava kwogera naye ng'ekikulu kiri nti ku bakama baffe be tulonda okukukulembera waggulu be baleeta okutta ebibiina ebyo obutagenda mu maaso. Kisooka ne kitandika wano bulungi naye ku nkomerero ku ntikko gye kiggwira nga kitambudde ebbanga ogenda okulaba nga kifudde tokyayambibwa gwe owa wansi ogenda otutuuka kuba kyamaani bamule mutuuseeko akutambuliza ekintu akugaleeta kino yeegulankanya dde era dde eri kati awo amaanyi naawe n'obanga gakuweddemu. Kalo lwakadde omulabe fomuja bukede tifan bwoba gwolina kyogamba tulina mutu gwaffe ogwa Facebook era nga peji etiwa minibus Uganda osobola okugendayo gwe n'otuwa endowoozayo ku bibiina ebigatta abakozi tukoze ekyokulanga tubizzaamu amaanyi era oyinza n'otuwa ensonga lwaki olowooza tebiri mu maanyi abatesa baffe bwe endowooza zaabwe ziwulidde bulungi nnyo era nga katuwumulemu olwakadde naye tovaawo tulina ekitundu ekyokubiri era tukyagenda mu maaso ne minibus kyogererwa.